batu tebannajja kijjudde nga tewali yayingidde. Ayi Katonda abakatonda, Katonda wa Isaya, Katonda wa Jacobo, Katonda wa David, tukowola olunaku lw'olwaleero otuyambe tukusaasira tuli baanabo gweweka gwe tuyina teri katonda mulala gweweka gwe twesize abalala beesize maanyi ga bikonde maanyi gaabwe maanyi ga bigambo naye gwe tumanyi tuyina gwe teri mulala ayikitange Amina. Olaba kyembagambye nti ebintu omutuuka n'obikwasa Mukama Katonda nga gwe tokyasobola ng'omuntu. Omanyi tugende n'ensi ne tuwuba ne tuva kukkiriza nti Katonda gy'ali. Akati kino nkigamba omwana w'omuntu aba ageewulira Katonda amumanyi tamufaako. Nimala okugana ne Mukama Katonda tewaati kinkoze ku nabbanja ono gwe neetegekedde ebbanga. N'ojjukira nti olinayo Katonda wo. Ojja okimanyi okisobola. Mukama Katonda. Lwaki leero? Wali mu kusimbula. Katonda tewamubaddeko. Kakati Katonda watera okujja matera kujja mu kyakubiri awo. Kyokka yandibadde mu kisooka. Ne tumwa kyakubiri. Muno gwe ŋŋendamu mbadde nsawo okole ki? Onkwatizeeko. Ne tumala kutandika kwe tukiruma kolera ne Mukama Katonda. N'otandika omuyita Katonda Jacob. Osobola mugabira bonna bye yali ayambye oba. N'obimujjukiza nga atabimanyi. Adai, waba akawungezi k'olunaku olwaleero oba